simpa na nayoka nene bigambo bitogera bicommunicatinge mweyengeri njya kwebaza mungeri njya wulu mukuru nyanzi ole bigambo byatadeo obulunje nyo njya kwebaza ni muganda afe David Lewis bongo ya sabo emirire konera omami yo timitira musinkana nayo kufana na kone Joel Senyonyi omogezi wafe Joel yali munamawuli nga musomi wa Mario TV nga mulawo ene nga chale yogera oluzungu ono chale ono yogera ensonga ne tusinkana nga tuli banjawulo nnyo nze ngwa nnyo mu informal sector boba intellectual oba ba professionals nene tugamba ne mugamba Joel ensonga ezo zosoma mawulire lwaki obisoma busomi lwaki tobera omu kwabo ababi influencinga boba oyagala kusoma birungi mu mawulire nobera omu kwabo abaleesewo ebyo birungi Tuba za Katonda ndi muganda pejo ile senyo ini ate yafuna ro esinga kutinali nsubira na sawo na mauli na kama mweze mstrabu Kali mungiri yemo omani ono ono senyo woku wa ulira vino na ye tuwa sinkana molo skuru musomesa wa mateka asomesa constitutional law na yungu zimu kumbo zetuanyo mianga omanyo vila ni maro ya maji na bala mzibanji gabemu lugunyi zeyo mkukutu kakati ne mugamba gwasomesa amateeka ddala ng'okimanyi kensi gye tulimu tegoberera amateeka lwaki tetusooka ne tutereeza ensi neebeera ng'esambulira ku musingi gw'amateeka then ne tugasomesa abantu nga bye tubasomesa biina omulama tukwebaza nnyo kanso olw'okuwuliriza eddoboozi Katonda lyayisa abantu be okuba nti gwe okufaananako ne bannayuganda balala bangi nnyo abali mu bulamu obweyagaza abatandi bade na kinne tebagala mu sitoke eno okulaba nti wawaayo paka ku bulamu okulaba nga Uganda gyetwagala okulaba mu bulamu bwaffe tugituukako nga teereteddwa ffe kennyini kakati olunaku lwaleero basebo ne bannyabo wakati mu kwaniriza ab'ebitiibwa ba coordinators baffe ba honorables ba mayors njagala kwogera namwe singa politician kyamukisa mulungi nti twogera ku informal sector nandi badde njogera nammwe nga nyambadde ovulo na gambuts nandi badde njogera nammwe nga nyambadde obaoliawo epuloni ya muweereza wa mmere naye n'engeri gye nsangiddwa leero kale naye ejja kukiikirira informal sector ki kye tudiriŋŋa nakyo oba tuli commission ki kiki kye tuliko ki kye tuluubirira abasebo ne bannyabo kino njagadde kigende eri baganda baffe ba politician bonna be tuli nabo tyono si politics as usual nkindamu this is not politics as usual bino si byebyobufuzi ebya bulijjo aa ababadde batwegattako baganda baffe njagala mmanye nti ono si politics as usual ababadde tebakimanyi mukimanye leero nti mwali nja y'amagye eno bagiyita revolution oba enkyukakyuka sinzigu ate omuntu omu eyali atuyigiriza ku revolution yagamba revolution is not a bed of roses revolution is not a dinner party revolution is where one class overthrows another class revolution eno si amanyo weno si yakusaagamu si kunyumirwamu no eno revolution y'abantu ba bulijjo okuwunzika ebintu ababadde balinnyibwako baveeyo ate bakole ki ababadde wansi bakole ki ababadde wakulu bakole ki kati revolution gye tuliko kati mmwe bajjuwakaali mwe bazinkulubuse mu abantu ba bulijjo kino nkibagamba nti wakati mu kumanya nti ebbanga lyonna tubadde tukugoberera bannaffe ba politician tubadde tukugoberera bannabyabufuzi abakuukutivu ng'olina kubeera dokita ng'olina okuba ng'osibye ettaayi njagala mumanye nti olwaleero mwe abantu ba bulijjo ekintu informal sector kitegeeza jjuwakaali kitegeeza zenkulubuse kitegeeza omuntu wa wansi mmwe eno revolution mmwe beyimiriddeko kuba mmwe musinga okubeera kwa laaya Matete abadde akyogerako wano nayogera ku baganda baffe ababingiramu olwolumu ne mwe bwe twali tulwanyisa okukyusa constitution yaffe
Katuwa ina mawe siwa mwa kawirurumu na java na mauli baliwa na maluki siwa kwa wana hao usanya oja na kaja kona weta na ika kati mwe benjo gire lamu mwe bentu alanti muatala afya kichoyo gira mulu watu choyo gira nemu kasi nemu chi nemu chama choyo gira ni waka choyo gira ni ku street bwetyo bituloboza basebo ne banyama nja kwebaza nnyo abayine ndowooza eyo ate nkubira omulanga abatanafuna ndowooza eyo bagifune kuba bye tuliko bino bya ddala mishoni gye tuliko bya kwejjako nakyemalira gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni nkyeddamu mishoni gye tuliko ya kuvuunika gavumenti ya Museveni nga tuyita mu mateeka so gwabadde amanyi nti nno amishoni yange yakufuna kifo kyange yakufuna okufuuka kansala yakufuuka MP yakufuuka meya wa linnya y'amagye kyaliwa kubebifo byonna byonna bimwagala tebimakinga sense Museveni bwabanga akyatufuuka nze ndi MP bangi kumwe mwagala kufuuka MP nze ndi MP ate nyinza okuba nga nze omu ku ba MP abasinze okumanyika wano mu Uganda naye okuleka mmwe n'abantu abannonda n'eggwanga lyonna okubanga lyagala nkozese obuyinza obuvumpirwanga MP sisobola kubanga tuli mu buwambe kati ekyo buli omanyi n'okijjukizanga munne ne tulema kwefula batategera kigenda maaso so guno omukisa baganda bange guno omukisa gwe tulina ng'abakulembeze twegwa okulabika nti kye tubadde twogeranga kye tutegeeza nkiddamu guno omukisa gwe tulina ng'abakulembeze gwegwa okulabika naddala mu maaso g'abantu betukulembera nti kye tulwanira kye tutegeeza kuba abantu betukulembera baatusookayo dda amazima gali nti tokyasobola kugenda n'odda mu kusinkana bantu n'otandika bagamba omanyi tunyigirizibwa omanyiki bamanyi ebizibu bye bayitamu n'okusinga ffe tetulina na bizibu bye tuyitamu okusinzira ku bantu baffe be batta be bakuba nze olunkwata ne bansiba muba mwategedde dda n'enzigi wayini bamugyamu n'amaaso ate nga naye serebu kati ki ekituuka ku baana bana ba bulijjo kamera z'abannamawulire gwe zituuseeko yamanyika naye abantu bali mu kuyita bizibu so tobannyonnyola bizibu bye bayitamu balimanyi baagala kuwuliramu ki gwe mukulembeze baagala kuwuliramu ng'obasongera mu kkubo gye basobola okuyitamu okuvunuka ebyo ebizibu kulembeze bw'obanga olaga abantu bo nti okuba lye bayinza okuyitamu okuvunuka bino ebizibu n'okwenunula gwe okugezaako okuzimba ka profile ko ng'omuntu oba ogezaako okuzimba ekibiina kyo oba ka gurupu ko baba bajja kubuuka kuba abantu baffe si badongo abantu baffe babuufu njagala kibagamba baganda bange wakati mu kumanya nti tuba mu bibiina bya njawulo wakati mukumanya tulina ebigendererwa ebya levels ez'enjawulo wakati mukumanya tuva mu madiini ne mawanga ga njawulo this is not the opportunity for you to build your pattern nkiddamu guno si tetukozesanga guno nga mukisa nti aha funye chansi kati okuzimba ekibiina kyange funye chansi okuzimba kati political future yange no guno omukisa guli gumu gwokka kununula Uganda ate namwe mukimanyi nti Uganda singenda enunula DPO oba FDCO oba JMI oba UPCO bwejja okubeera nayo ng'erina chansi okweyagalira mu nsi mwenna muli basibe mwaba FDC musobola okuba nale nga Museveni siyakkiriza mwaba DP musobola okubeera n'omukolo gwonna Museveni nga siyakkiriza mwaba JMI mulina kye musobola okukola nga Museveni siyakkiriza mwenna muli bawambe so do not vulgarize this bannayuganda mbawe mission emu ekitusinkanya fenna fenna era ne tugamba nti bannange buli omu ekibiina kye tukiwa ekitiibwa buli omu eggwanga lye tuliwa ekitiibwa buli omu eddiini ye tuliwa ekitiibwa naye bw'oba ojja wano ekibiina kyo political party yo oba eddiini yo oba eggwanga lyo bireke ewuwe waka
here we have one mission to be free so that we can be allowed to think independently. So when you're coming to meet as Ugandans, leave your tribe, leave your religion, leave your political party in your house. So this is a revolution. You know that every time we united, we have won. I am not a politician. No. I am not here for any kind of politics. I am here to lead a revolution and to cause the fall of Museveni. So mbasaba, temuleme samulimu kwange, temuleme samulimu kwa wana Uganda wakou. Atenga okupa yonayono kupa musekse zenja ulu. So nooze za, ntichirunji nyoko somkisa kunu. Okomunikatinga, ezi nsonga, kasebo ni manyamu. Tuchimanye, jituina etigende lirwa. Unfortunately, I'm using so much Luganda here because we know that in the informal sector, most people are local people. But I'm cognizant of the fact that we have members from across the country, from Kabong, from West Nile, from wherever. However, I think it's very important that everything I say sinks here. That's why you see me using more Luganda. Nyakusaba baganda bange asika ajja kumbonulira abana be West Nile wonna bapolote ne baganda bange abava e Kabongo. Kakati basebo ne banyabo nga njogera ku Redi Baletini. Ene nkofira twasalawo okujambala sife tusose. No. Elanga wentelo bagamba nti struggle ya freedom and democracy teta isena pe. Waluwa watusoka u. You cannot reinvent the wheel. Elano msaji omgezo miyagamba, we can see clearly because we stand on the shoulders of those that came before us. So, tutunulira ababatusoka u. Bibakola, ebi haba isamu, ntubigendirako. Ebi haba nene sokuitamu, ntubigirako. So tuwa mbalene nkofira nga kaso waba nyonyode besi ya kudamu kurevi kende lirwa. Nego kusingi radala, tumanyi chomutu wa kulengira goyamba de nkofira eno. Nego tomogamba chigambo chona, avela amanya chotegeza. Tuli munsi, tulifena. Tuli munsi chomutu wa tufuga atutia nyonyonyonyonyonyo kuwa manyita ita chagamba nsi. Musabe nitaina chagamba nsi. Yali ya teka ufi. Angaba ntubate nukama chungena mwesi mbako.
Gavachano gama tuagala mujago. Katevia tuagala jinja unze na chimu gamba. Jokso kena dala tetumutia. Kwa tetumutia mumutia. Erecho chiyamena ama baba deba chamutia. Mama nyente ainengalo kumi ngampe. Ainama gulu habili. Echenja ulo tie mukade atemu nafu. So, Bagano, or would you take up to live up for you? Yes, so I never want to watch you today, never to watch you today, Boba Janevacola, come with you, but so look sour scene. Changeable of Bassava, Baganda Bang. Changeable of Bassava, when you get. Did you know Katonda yachitu kwa ya tisiru wa manji gape? Abantu manji, abatu singa magezi, abatu singo mmanji ribu, abatu singo mkuku, abalo anjisiza mseveni. Kwewuze, luwa chichiba deo kumurembe kwa fifa, wabubu kamambe baita, bayayi, bachara, bankula mkatari. Luwa chichi mseveni atite nyo kumurembe kunu. Luwa chichi, kuwanga toge na insonga etu kina dafu mtu wa wansi. Ate Katonda natuwe mixa, natuwa bionanga bikoli lafe. Katona kula yone botoegera chigambo chona olina kula bamoyamba denko fideni nze ntamba no sangabane kaseze no sangabana ishaka no sangabana ikala moja ngayamba denko fideni wakuita kumuna kama eh mweni mori nange mweni so echa chintu chikoze senyo kwate techitu ala manyi manji techitu ala bigambo ate abantu banji abakulengera ne bakomunicating. So, wachia singa alaba kwe, umotu kubwa wichitibwa, mwayamba denkofira wetu. Singa alaba kwe, umotu kubwa kumina kwa mwayamba denkofira wetu. Echo chija kuwa abantu, amani, chija bau kwe kilirizamu. Echizi buche kusungo kubena na chope kutia. Achema na basati ya bachi manji nyo kubwa mboba chenyo tu singa. Kati mkutia kwa abu, baka lo kutia baku transpani, ngateba tufa kwe, mwani, ife. Bajia, ngawa sangu mwana, ngayamba ni kofira ni usanga mwana kwa boda boda waka, kuyamba ni kofira ni haa, usanja ni wakulaba wakume niku nongamba, katika kisa kutu samu fia so chiche tu inokula njisaka akatengo mwonsonyi wewe mbako isiza kukulimi wakitu akatengo kategeza fia katu inokula njisachi akatengo tu inokula njisaka akatengo. In fact, I was in a mixabono. We were in your very dad. Come, women are capable. I want to know to move an akatengo. It is a chuka chuka kikatengo. Hello. Akatengo. Hello. Kutia atewe wa singo kuwira na katengo. So, jagala tukonkaringe pia. Jagala tukonkaringa katengo. Kuwama zimanga katonda munguru. Siga manja matweta kupa igiriza. Wanda Uganda wona. Kuwa kubuli nsonda ya Uganda wamanyi keweta kabanyo nyola. Echi tuchiri echi kutia. Nengo mkezikezo mungu ya gama, once you lose your fear for them, they lose their control over you. Tuwa galaba na pasaja wa losing control. Kujemwa watu wafo kutia. Tetu insight inga violence, tetuwa gama mkasukama inja, tetuwa gama kutuwa gama bugani, muvimbe. Kuwanga uliwe tuvimba, sebo niyanza. Hatino mwavamfuwa mwemu njogeze vinji. Mwuchake na chengamba. Ebintu betwala bangange byokusaga sebene yanzi. Ebintu betwala bangange byokusaga. Mazima matu kubikola. Zenagendo kula wa Museveni tacha ina chagamba bantu abayimbira buyimbize atenga kwa flatinga. Pengo ni pengo ninga oh bikola. Kati atempe katonda na wa muziki. Netugamba katukuwa msaji ono muziki. Elora wa muziki chakwa mkola. Omuziki natandika okulwanyisa. Yensonga lwaki sikyasobola kukola bibbulu.
Nata niko tugoberera ngakababa abavubuka lwaki bagoberera bana abantu. Oba bifananye bamukuba. Bwatsa bwetubera mbana abato naina akwata biscuit. Nagena ngakabira abana ngateba munduka budusi. Akapana nyike kebatu furumia ku social media naye mikingashwa bamukuba kupana nyiweka tu. Njagalo babulira. Mujiwamu ya miezi mitono nyo mja kusangu musebe ni ngatambula wati. Mutaka na chengama. So. Mutakela. Chiche mpekeza mchino. Kakati, elanja kala ukoma za muka na angenyazi. Mekuwa maseksa ena. Buliwe tuwe lafe, evi afe, tuwa tumuzo ganya. Ya na waka mbira onti, omu tuwa wanga zo ganyo. Mwase chakulani. Ape, kwa wanga zo ganyo. Mwase chakulani. So, kakati, chetuwa tukora. Petuwa, tuambale wambazi tunyume, tufimbe. Tugamba damonyu kila mkampeni ya pili kumina mkaga Dr. Beziwe tugamba anga jituino kutambula ne swaga kakati chitu kidedara mamanyi wa gamba wati na nisa chaga la mkomu pyo kuzala warungu ekisoka enkofila zafe zinyuma enkofilo solo jamba no ingina wana mu restaurant ni yanzama. No ingina wana mu restaurant ni wakusabi ngemeri na gamba to sasura na kusasura. Ngaka sababu kumwe bwemo sanganga bubose bawe de bwana bakula nanga mya nene mazo so yakande okubawa amanyi no bakunga twambale nko pira zinokubate zinyime nyama teka ate zili aga fe zitukata fena oboli wa DP oboli wa FDC oboli wa ANT oboli wa JEM oboli wa UPC tubere ne kitugata. Tumele na ichitu kata. Ata watu wapi. Balave ichituli kumula mwako ya gumu. Banda ngono msaja tumusobola. Tumusobola. Ate, siku msobola msobozi. Siku msobola msobozi. Netu inawe tumutusiza. Tuge na mkulonda. Kwa tukiririza nyo mkulonda. Tuge na mkulonda. Tulishua. Tulishua. Kimuseme tusobola mkuba. By 90%. Eto tulishua. Dizenga musomoza ni sazi no musomoza. Dimusebe ni wabalu za manduwamu wakira. Aje. Mugulonji. Tako zisa majega petu kwa migo. Kuwa unabu bandu wakiri. Ate. Kubu waki zibwe tuina kati. Taina na waiza kuita kubwa kanulu. Eto tebashibati isa. Chote majibati isa tewali yo majiki bino vyadala so ajemu vyadala tumene musiki ama na yunganda jebali chetweta kukula kubongi na maji kubawa maji mbamburi kwa kwa wangu yamba denkofirenu obomu wa denkofidesi ndichako la sisi chama so njaka kumaliza wa nange mwena mwena na mwe ngamba kunga njita hawe mba mbikiriza mbetugira nga jasi temu temu nga siri ya selfie oba kunonye za kubu na inga muli kwa alali mbele kwa alali ni mwetu watu kulifi na mumanyenti tulikumula ma obu pena tulimutochi kakati oluna kolencha tugenda oima tugenda fena nga wakiriza mundoza chowinza buli mubantu. Muli mwaba FDC, muli mwaba DP, muli mwaba ANT. Era, ne candidate kwetu wakira, wa FDC. Mufuna.
Ola tunya genda tuwagile candidate wa DP. Ola tuwagile wa Jema. Ola mwusenga mbiraba. Nengo mlama kwa mchi. Maizanga chitamu. Jisagala. Mularibwenga wakoseza opportunity eno kuzimba bibina bya mwe obo kuzimba personal profile. This is not, this must not be seen as an opportunity to build your parties. It must be seen as an opportunity to build confidence in Ugandans. To believe that no matter what party, tribe or religion they belong to, we are one. We are oppressed together and we must liberate ourselves together, ladies and gentlemen. No mugambo mo basema ne banyabo yakalope bazolwa bino byonna byonna nokwe bazabaganda bapebo nabona bazinkulu buse okufika langa bale kumulama era pena pena tukimanyi nti olutalo ngaluwende tuliyambale ngule Engeri gy'oyagala okutambulamu, engeri gy'oyagala okukolamu ebintu byo.
kakati olwalero nga informal sector wansi wa mukama waffe mwami Nyanzi chairman Nyanzi twakoze enteekateeka nga president agenda tutongoleza mu butongole abantu mbadde mwambala bale naye mu butongole agenda kututongoleza Mr. President ensi yonna etegeere nti kati okwambala baleti enkofiire ne myufu ye ya revolution ya people power. Nja kusaba tugenda kutambula bwetu Mr. President bw'avaayo genda kubasaba buli omwasigale nga atudde waali mu kifo kye mugenda kujjako enkofiira zammwe muzikwate mu ngalo okutuusa nga amaze okututongoza buli omwali okwakola ki ayambale enkofiira ye. Abazirina mugenda kukola ekyo. Ekyokubiri mbasaba muleme kuyimirira kamera zino zisobole okukwata ekintu ekyo buki bulungi buli omwasigale nga atudde waali tugende maaso. Sawa Mr. President tukusaba n'obuwombeefu ojja otwale entebe eno. Chairman Nyanzi tukusaba sawa mukadde waffe jangu mwami malimbolimbo mwami malimbolimbo jangu olabe chairman Nyanzi jangu olabe chairman Nyanzi mamu gumo chairman Nyanzi tuyambe tukwatire enkofiira eyo jaga mwenna mwenna mugambe nti people power jaka iyo chairman Nyanzi chairman tukusaba ssebo n'obuwombeefu ku lwa informal sector ng'akabonero akasoose twambalize omukulembeze waffe enkofiira eyo. People power. Ensonga yakwebeereramu mwena jimuwa ajeyambaze kubanga naye yebeereremu bamukwase omukulembeze waffe enkofiira. So Mr. President mukwase enkofiira waali wenyini mukwase enkofiira Mr. President sebo tukwebaziza nnyo webale nnyo webalire ddala sebo Mr. President mu butongole kati buli omwajjako enkofiira agiwanike ng'atudde mu kifo kye. Sawa Mr. President tukusaba okwata fulaaga eyo gimukwase atuwubire bw'amala okuwuma nga twambala enkofiira zaffe fenna mu butongole kasooka ayambale mukube mu ngalo ng'omukulu ayambala. Tulindeko kwambala bw'amala okulagira muziwanike mwenna muziwanike mwenna sebatuwuire mukadde waffe emu biri satu pibapawa tuamwana okukomerera n'omukolo guno kojja Kevin Nyanja webale nnyo webalire ddala n'abakulembeze abalala mwenna tubeebaza okubeerawo abantu baffe ababooda booda ab'emmere n'abalala mwebale nnyo mwebalire ddala. Basaba ne bannyabo twongere okubategeeza nti revolution eno tulina kkala eya red ekimyufu buli wobeera kisoosowaze temwetiririra nga mwambala enkofiira zino muzigule gyonna gye zikola ki gye ziri zoga zoga zoganya zoga zoganya zoga zoga zoganya buli mweni zoganya kakati informal sector tuge owekitiibwa president agenda kuyitawo nga mufuna ebigambo bino ayitire awo tugenda kutongoza obukiiko bwa informal sector buli regioni yonna obukiiko bwonna bwonna bugenda kukola ki kulondebwa era tugenda kugenda nga tumutongoza obukiiko obwo bwetuyitoka okwebeereramu eri mu bannakyewa anekonna gyabo nolwekyo
Okay, mulungi ada tugwira ku Ghetto TV mwebale nyo omukolo bwetu kutambude ensonge enkulu yabade ya kuongera kutongoza akakofira kano aka red ballot erango omukulembeza essential people power tekeza okwitira manamate okusinzira kuna mateka Louise agamanti tekiri mustani nakamu okwambala Is everyone ready? Ghetto, you ready? Honorable Chairman, 2021 is coming. Are you going to join one of the coalitions that have been formed, or do you think you're ready a coalition? Yeah, I think the Ugandans, even before the politicians come in, already in a coalition. Ugandans are in agreement that they have been oppressed enough and they want to be free. So yes, we are all together as a nation, as a people of Uganda. There was a photograph that trended last week. That was of a gentleman with a yellow beret that was nailed to his hand. What is your comment on that and the comments that were made by the government that it was your group that had nailed that to his hand? We condemn any kind of violence. We condemn any kind of persecution against anybody, especially because of their conscience, because of what they believe in. We stand with everybody who is oppressed simply because of what they believe in. But we also know historically that President Museveni and his regime have used such tricks in the past. They've always killed people, especially back in the days of Ruwero, dressed in, you know, Uganda Army uniform, and then after come to claim that the atrocities were perpetrated by the Obote regime. So we still have questions about that, especially with the police that you cannot, whose word cannot be trusted. Do you have any comments on the recent shake-up of the Ndagamuntu campaign that you are very much vocal about? The Electoral Commission is now putting new regulations around it. The only shake-up we know about the Ndagamuntu campaign is that recently Sabasaja Kabaka also got his national ID, and we continue to call upon all Ugandans to get their national IDs because that is the most important document, first of all to confirm your citizenship, but also we've been using that for elections. We know that the Electoral Commission has come out to contradict people, but the same Electoral Commission has come out to clear the air and say everybody needs a national ID. After all, the most important thing is a national identification number, which appears on the national ID. Anyone else with any question? I think we should to Chizamu amanyi tine Sabasajja Kabaka naye yasiimye n'afuna endagamuntu. Ekikyongere ffenna okutulaga nti twetaaga okufuna endagamuntu nga Bannayuganda tusobole okuba Bannayuganda batuukiridde kubeera mu nsi yaffe n'okusingira ddala okulonda abakulembeze be twagala. Abooludda lwa gavumenti bagamba nti mwakutta omuntu waabwe ne mukuba ensumali mukono olw'okwambala yellow beret ekyogerako nti tuvumirira buli kikolwa ekyefujjo, buli kikolwa eky'obutemu, buli kikolwa eky'okutulugganya omuntu naddala okusinziira ku ndowooza gy'alowoozaamu oba enzikiriza ye. So tuvumirira nekyakoleddwako oyo omuntu gwe bakomeredde emisomali mu mikono. Naye era tumanyi mu byafaayo nti gavumenti ya Museveni naddala nga bakyali bayeekera baakolanga ebikolwa bingi bwe bityo nga bajja ne bakola efujjo ne batta abantu nga bambadde yunifoomu ey'amagye ga gavumenti yaliko ebiseera ebyo basobole gikyayisa. So tetuyina bukakafu nti si be bakikoze n'okusinziira ku poliisi ne gavumenti yaabwe kuba nti ebadde ng'ekola ebintu byebifaanana bwe bityo ne bayo nebyegaana tubira nebisirikira. So tetuyina nsonga yonna yakwesiga poliisi na kuba na bukakafu nti bo bennyini si be bakikoze. Gyebuzze ne gyebudda abavuganya gavumenti babadde beegattanga nga tugenda okulonda naye obwegasiyo tetera yielding results abamu babuuka mu mikago egyo egimu oli wano ogulira nti guno omukago si gwa bannabyabufuzi, guno omukago gwa Bannayuganda
Bovevu banju ba paka bugwanju ba mambuka paka makiria ba na Uganda bona bogere chintu chimu bakoye okunyigirizibwa abagala nchuka chuka ba na Uganda okuva mbibine byenja ulo okuva mawanga agenja ulo na madina agenja ulo atecho mukiso mulunyi tukumulundi kuno abantu ababulijo oba tusoka yo daje tuino genda fa bakulembeze baino kulembera atefe tugobero ngobereza abantu so omukago gona ogwino okolebwa gwakolebwa da abantu kire lifa bakulembeze okuuliriza abantu kyebagamba ne tukole ekyo abantu Mwebale nyo mwebale da. Pozi mu Rufaransa kandu tv. Mr. President! Today to be ye wafe. Ye wafe bide avili mwafo. Okay, mwebale nyo, beto atandise nabo. Ghetto TV. Mwebale nyo. Okay, wait with Tamu de Runakuwalero, maybe you want to Tamu de Mova with Tandiki de and Song and Kuru, Abantu of Fevana Uganda, Aba Awansi, Abegatida, Monte Katekaway, Oba GT Ministry, Aya Informal Sector. Mwebale nyo, Ghetto TV nga bulijjo ekutuusaako ensonga zonna nga bwe zitambudde. Olunaku lwaleero ensonga enkulu ebaddewo ya kwongera kutongoza ennyambala eyo mu kisinde kya People Power. Gyevuddeko awo abavubuka ssaako ne bannayuganda abamu wadde bambala enkofiira eyo ssaako n'ekyambalo kya Red wadde bazoganyizibwa ng'ekigambo kye bakozeseza oba babadde batawanyizibwa. So olunaku olwaleero okuyita mu munnamateeka David Louis Lubongoya ategeezezza nti buli munnayuganda wa dembe nnyo ng'akooti nga ssemateeka eggwanga lyaffe Uganda buli munnayuganda wa dembe nnyo so munteekateeka twagala tu munnamateeka People Power akakasiza nti embeera eno buli omu wa dembe okwambala nga bw'ayagala so n'olwekyo nga tuyitira munteekateeka ye muntu agatwaleho ku bannabyabufuzi abamu batuwe endowooza zaabwe ku nteekateeka eno abu n'ababazze batukunyizibwa so olunaku lwaleero era ebigambo by'omukulembeze bakisinde kya People Power mwebuwulidde bulungi agambe nti eno omwamenya teeka bw'aba ayogera ku nsonga gy'amanyiiko naddala nnyo ku nsonga ey'okwambala aga kino tekiri mu sitaani n'emu so mukulembeze naye ensonga okumwayita akakute ku ddoboozi ebalowooza nti okwambala enkofiira kizibu nnyo oba kibi nnyo n'abaga nti ensonga eno si yakuzimba bibiina wabula nsonga yakuba nti so one or two twagala tubafunireyo amu ku bannabyabufuzi bongere okubatangazaako ku nsonga eno nga tutunuulira biki ebyogeddwako nga tutunuulira biki ebimenyeddwa waggulu nga tweyambisa buli omu kyeyandirowooza nti oba oli awo abadde akitunuulira nga bwe kiri so olunaku olwaleero bannayuganda
baweredwa omukiso kuita muna mateka wabo kulaba nti buli kimu kyogerwa hongo bakino kubanga kibera Getty TV koli twagala kwebaza nnyo banayugana mwena abatugoberera okuva ensonda n'ensonda mu mbeera nga wetambula twagala tufuneyo abamu kwa nabyabufuzi tulabe buli ki kyebasobola okwogera ku mbeera bwet omu china jukira nti mabega kawo wabaddewo abamu kubaze batulubizibwa naddala nnyo mu nyambala eno asaka tukweko ku road meya w'ekibuga kya Kawempe abakulu Emmanuel Serunjoji kwaniriza meya nange sanyuse nnyo okubeera wano muzako ku balabi ba Getty TV abalabi ba Getty TV mwena balamusiza tuli wano mubezi n'essanyu eriyitirivu kubanga olunaku olwaleero pulezidenti ow'ekkumi atongozza beriti eno so meya ku nsonga yennyini gyeyogeddeku ekyambalo kino kitongozeddwa naye okusinziira ku bwogezi ne pulezidenti yennyini w'ekisinde kya bipowa aga nti mwenga abakulembeze mwenga ettaala y'abantu abemukiikirira mukyayinamu obunafu ng'abakulembeze bubakaki bo abakulembeze bano ssaako ne bannayuganda bakyalowooza mu ndowooza bwe ya era ndowooza olunaku olwaleero omukulembeze waffe atuwadde amaanyi kaffenna tuli united okulaba nti ekisooka tusindika message ennamu eri abantu nga message eyo egamba etya tusooke twejeemu okutya kubanga wabaddewo okutya kigambo kutya bwe kiba nga kivuddewo kikye tulina okukola tulina okukola ebikolwa ebiraga nti tulinamu kutya kisooka atongoza beretyeno atugambye tujyambale era ffenna abakulembeze abasinga baddewo tulangiridde tujjanga kwambala beretyeno ng'akabonero akalaga abantu baffe nti eno naffe gwe mulamwa gwaffe gwe tutambulirako era nkubiriza abakulembeze bannange nti tewaliwo musango gwonna gw'obozizza okulaga ekyo kyoli era eno enkofiira terina musango gwonna gweraga so nkubiriza abakulembeze bannange leka twambale belt twambale enkofiira etwawula ku bantu abalala era etulaga nti ffe bantu abakkiriza kukoka okay oye mukada waffe meya w'ekibuga kya Kawempe wano tulina omukyala omu ku balwanyi b'ekisinde kya bipowa aba Getty TV bannange nkedde kumakya komawo mwakitegedde mbaddeho yima naye nga bwe twabagamba ffe tugenda kuwumula tugenda kupanuwa buli wamu omukolo gwaleero gunsanyusizza nnyo nti banife eyirinza okwambala enkofiira kugaa tekikyali kive mwe ba DPC mwenna abali eyo abadde bakwata abaana baffe waliwo DPC we Nakasero wakwata omwana enkofiira y'omwana n'ogisalasala negirisa tuba warning era tusindika okuwoninga yenna gwo DPC gw'omusirikale yenna tuli eno tuli mu kubalwanira kulaba nga mutereera ate mwe muli mu lutalo kugira nkofiira nze omwayambala enkofiira buli lunaku ekyo kiri kulikoti buli lunaku gw'omukubaze bajambala mu dakiika emu birungi kigyobufunyemu gw'omukulembeze yabannaye nze nsanga abantu ne bampa ssente obwi nga sikulimba oline onoomusaba mumotoka naga kwata ekizike nampa ekizike amafuta ffe tukyakaba amafuta batuwa buwi ekirungi ekiri mukoba era nze neewunya n'okwewuunyamu abatayagala zambala mponinga mwena abantu baffe abakampala abakampala muyina omuze temwagala nkwambala nkofiira yaahe kampala yeyina osookebwa okulagibwako abantu mwambale enkofi nkiddamu abantu be kampala ba leaders temwagala kwambala nkofiira mbakibagambye mwagala byamasape wano nga mujje ku mikolo gya Bobi Wine ne mwambala enkofiira njagala okulayingira abalimezo nga enkofiira tepa ku mutwe njagala okulayingira Serunjoji enkofiira tepa ku mutwe emisana n'ekiri enkofiira teyina kuva ku mutwe nze ŋŋenda ne ku Serena ne mukyala Nusfa nakatoka nkwe meya wa Kawempe naye tuwulire ku bwana kawa tukwaniza njagala okwebaza nti leero tulonzize enkofiira zaffe eza people power era ngenda kukubiriza abantu okukawa okulaba nti bazambala kubanga identity yaffe abankyukakyuka revolution tugenda gitwala era nkakasaa nti abantu baffe bajagala nnyo mpira oyina kagambo koyogeddeko ogenda ku making sure 90% no nze ku ground kwendi nnyonyonyo kyobala wasi sitambulira ku bakansalandi 40 baze kuludda luli no nze mwenyini nebereramu nembeera ku ground ne manejinga ground wansi nolwensi manyi bulungi nnyo nti 9 ku 10 bantu bange batwambula naffe tugenda kuba nti tunaazaako bunaaza okulaba nti bakyusa gavumenti
Okay, ingini ya balimwezo Ronald tumusibide wenaka wanjagala mpo mukisa bana Uganda basigadde dakike mwe mwe tuvuze ko linyalie ne java kalikirado manya gange bakuta mikando ya si ensonge nkulu ya police yajane kusanga oyamba de kofira ne kukwata toli kwekalakasa oyamba de wankofira otambula bibyo ne bakukwata First warning, they are not going to confirm that they are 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 going to confirm Busi ya nitulonchi nga nkofira, nakasapla nga nkofira nga 600 Nkofira kwa tororo nefe, ne busi ya Tubere wa mu, tuyungu lakina kutisa tisa Nde njimu saja mna mateka, bako kwa hata, bako kubi simu Kujua kubera nga bana wapitukola chi, bako fulme kuchi kukomera Ati kwa 29, etu wade mbe, of association to associate with the people and to do what, and to put on what you want So to kumisa bantu bafitu imire kupo power tulwane tulabe bichintu chindukola chi tujitwala okay mwebale nyo abebusiya oyo mkama wa fetu anilisi ya mna mateka malaba okay mna mateka James na yeka James Mubiru alindi dokula ila mulu waga north bia vili mubiru ngao tuze tuwa gamba enkofi ya tukubia waga kumusamu fahabamu na muofisi za fe enkofi ya zafuka kostumu ya fe na mukoti tugeza ako kuzamba na eba geza ako kukula chio kukulemesa so onakura lero chituko ze bulungi okulaba nti informal sector evuddeyo ne tulonchi ngenkofira nonga bayita mu excellence bobo and president wa 10 kino kizamu kituzamu amanyi era twako kugumya banda Uganda mwena mulekera okweti itirira mabuli ya mazima kwanga ba NRM mtu balekera bamba no kukofira babo ba yero tabuina na design bubofu nyo abafu disibona bamba lache baagana namwa ba people power era mwena bakiza munchuka chuka Kubanga biwa pasi chibina, chika tabuli omu. Mwambale nkofira, kubanga nkofira, it is a sign of unity. Chisema yo, tukubiriza abantu, chinumbate tumanda wachitegela. Bili anga 21st, omwezi gunenu. Tugenda kugenda buli gombolola abantu batandika kwewandiisa bagende mu register kubanga gavumenti etegesa akakodyo okubanga egani register ya yokwewandiisa bitandika bili mu commission nationwide yes nationwide bagezaako okulaba nti bakiteeka mu public bawandiisa abaabwe bannayuganda mwena ba people power endaga muntu gikwate negenda wewandiisa ne kugombolola so that kulunaku olwo baleme kukyankalanya kitoli mulu nga bili mugumu guno omwezi 21st this month The government is starting the launch of people registering in different constituents and different villages. So we encourage all the members to go and participate. Please make sure that you register. National ID is a supplement. Thank you. Okay. Kati nze kulwange. Kubantu be Masajja ne municipality ya Makindye Sabagabo. Nze nsaba buli muntu agenda okwambala akakofiira kano. Akole discipline esingayo mu nsi yonna. Bera mugonvu. Bw'oba oyambala akakofiira katoko la bikolobero. Toko la chintu chivicho na Chisoka revolution ya tandise Kupo yamba yaka kofira kano Kogelele mirunji Kolebiko le mirunji Ele kofira ya kulaki kapano kakwe nunula Omukatu licha yamba sapule Kati mu Uganda ya gano kutule guanga yamba yaka kofira kaluwa Kano So mbaga zobla mbulunji tuwagile Bobi Waini Present ya dako Amanya Amanya chimulia diri sowe nsonge nene wa chikaya parish. Ndi waneno kuwoni nga wabu na abasirikale wa chikaya parish. Abazi nga wakwata abavubu kwa wabu na abambalu mkofira wabu. Nti eno ntani kwa mtandi kwa kubafere tugena buvamu enete tugena bureka. Eno chabaita revolution eyomu gundu. Bila habini mugumu Bobi Waini president wange. Ok wanyo chikaya amanya. Mchivi mnako mpe sawe wanange ngawe mchitegedero enkofira si chizibu si buve polisi na kukwata kwa mbala nkofira nene edo mbategeza ti encha buwaise karewe makechi koni tugenda gaba enkofira ezo budi wolaba funi enkofira jambale tuvimbire wamu tuagele wamu si chive okwa mbala enkofira Zechizito Shaban kansala wa mbukoge matuga kwa division ye gombe Bana gombe bonna bana matuga mwena mwena mbasaba tuambale nkofira tuweberere musoro kulabanga tuwangulu talo neno tuweberere mpili abili mugumu kale kamalize no namanya musa semanda kansala we chanja dako njaga otegeza abantu tizine nkofira checho kulanyisa cha fe kikulu Museveni akitidde singo kirizo kusule nkofira kitegezo jakubo student revolution
waliwo empologoma yali yagala okwana omuwala ne bagirimba limba nti ekulemu amannyo we yakulamu amannyo omuwala bamugitwalako n'olwekyo tetukkiriza tukulamu mannyo eno enkofiira kyekyokulwanyisa kyaffe mu mbeera yonna tulina okulaba nga tusindiikiriza abasajja bano. Ok, weebale nnyo. Njagala batwala wa minisita wa informal sector chairman Nyanzi Sentamu eyakuliddemu omukolo guno ogw'okutongoza enteekateeka y'okwambala informal sector. Mu bigambo bya chairman Nyanzi agantu okwambala enkofiira eno bakizudde nti abantu ba wansi be basinga enteekateeka eso n'olwekyo katunonye chairman twogereko naye atubuulire bonga informal sector okuvaayo ne basalamu okulembera ekintu kyewadibadde olowooza nti oba oliawo kizibu nnyo kubanga bangi bakitya. So ekibuuzo ekinene twagala kubuuza tulabe kutya tunaba tusobodde okulaba nti buli kimu kitambula nga wekiri njagala kunoonyeze akulira ekiteekateeka kino. Njagala tufune ku chairman Nyanzi. Kulira informal sector tusobola okugenda n'omwami onde n'oluvannyuma chairman ajja tunyonyola enteekateeka eno ak'omuvune akaga gye balikusa kalisa nawe gye baliko Katabazi Francis Katongole okuvirawa bendobendo lye Buddu nze kulaba informal sector ebintu bya informal sector abantu abasinga gye bali naye twanafiizibwa ndi obwegasi bwaffe bwattibwa y'ensonga lwaki abantu babonaabona nnyo ate n'amateeka agaliwo ganyigiriza ggwanga lyaffe kati leero lunaku lwa bbale eno okujambala nze kitwala ng'omwana bw'obeera ne bukulu bwo okimanyi embwa bwedduka embwa bw'ejja okubalumba ng'oli muntu mukulu n'oddukawo okimanyi nti n'abato tebayinza kusigalawo kakati ffe ng'abakulembeze nze ndi mukulembeze mu kereziya nze bayisa abakristo ndi Kampala paali ate nga butereevu kati mu kereziya kale bayinza ogaato giyingiza naye tutegeere nti n'abaliyo nabo basobola okukola ki okuzambala balimega abavubuka bano bakikaki kankusiibuze kino esebo tukkiriza tunoonye ku chairman Nyanzi twogeremuko naye tulabe omufunzi twagala kufunako ku chairman Nyanzi oluvannyuma lw'enteekateeka eno eya ballet twagala chairman atunyonyola enteekateeka ya informal sector lwaki baavaayo ne basalawo okutongoza enteekateeka eno lwaki baasalawo kino chairman tukwaniriza ekintu ekisingadde obukulu by'eddembe ly'obuntu
mukwetegereze nnyo nga tumaze okutuula ffe nga informal sector. Twakizudde nti gavumenti yayina regime, yayina olukwe olw'okukozesa enkola y'okutiisatiisa abantu naddala abavubuka n'abantu banneekolera gyange nga ebalemesa okusalawo ekyo kye baagala nga bakiexpressing oba nga bakiragira ddala nga beeyambisa emibiri gyabwe ne bye bambala. Nga basanga abaana nga bakutte bambadde enkofiira ababoodabooda abali ku mirimu gyabwe ne babakwata ne bagufuula omusango naye nga bagenda mu bitabo tebagwanika nga musango. Bagenda mu bitabo bya poliisi nga bakola statement babagamba omusango bateekako nti they are inciting violence. Nti bagezaako okukuma mu bantu omuliro okumenya amateeka n'okukozesa ebikolwa by'effujjo n'okuŋŋaana mu bukyamu. Kati ne tugezaako nnyo okutuukirira poliisi neegaana okuwuliriza. Naye olukolo ne tuzula ne tugenda lulukibwa regime okweyambisa poliisi okukola ekintu ekyo. Kati abapoliisi bennyini ne batuwa amagezi. Temuveyo okukubira mulangirire ekintu kyammwe. Poliisi yennyini indirectly abamu abaagaliza enkyukakyuka ne batuwa amagezi. Naffe ne twongerako agaffe. Temuveyo okukubira mujjeyo okwemulugunya kwammwe eri bantu bannammwe n'ensi yonna. Ndi kwambala enkofiira eyo siku za musango. Tewabawo musango oboziza kyambalo ng'ekya bulijjo wabula ate kati kino ekisusse kireese embeera y'okulaga nti kigatta abantu n'okuleeta enkyukakyuka ey'emirembe gye twettanira. Kati enkofiira zino tusalawo tuzirunkinga olwaleero tukoze lonki y'okuzambala ffe ng'aba informal sector kubanga ffe tuteetiririra ffe tusinga ozzambala abantu ba bulijjo basinga okwambala enkofiira zino ab'omu maofiisi batyo zzambala. Omanyi Katonda bwe yatambuza abaana ba Isirayiri mu ddungu yatonyesa menu yabagamba njabawo ekyokulya ne babuuza nti ludda nti mwemulinde enkofiira zijja kujja zibagwe ku mitwe everywhere buli omu ajja kugifuna gyambale. Akantu kano ntera akaaga nekane mu kusoma kasomera chairman Nyanzi ki akantu kano kaliko people power our power kano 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 naye mu makati akantu kano kaliko people power our power obuyinza bw'abantu babukiriminga naye obulungi obukirimu ndi wakati waliwo bendera ya ggwanga omuli ekikonde ekiraga nti tuli wamu ekikonde kyaffe kiri bwe kiti si kino n'ekino we are together era olwo abantu mbanyonyodde nti si kino kino tuli wamu we are together agamba akasembayo nti ekikonde twakifunyiza ekigalo kino kyali kisimbolizinga nti tusigaze okuweza pulezidenti ow'ekkumi twamufunye ne tukola ki ne tukifunya n'olwekyo pulezidenti Museveni akkiririze mu nkyukakyuka abantu gye baleese nga tunaama gagenda mu kalulu. Mudakiika emu yoka ambasada okuva e Busoga atumenye emeera mu Lusoga mu nteekateeka eno baleeti olunaku lwaleero tukoze ki era akyagadde akifunye. Mudakiika emu mu Lusoga. Abasoga mwena muli ba mukisa olw'okubanga mubaire represented nga mukama wange chairman Nyanzi w'abakobye mu mateeka mwikirizibwa okwambala enkofiira emyufu kubanga kyambalo ate mu mateeka tuyikirizibwa to express our views okulaga kyoyikiririzaamu. Omusiraamu bw'ayambala entalabuusi oba ensulumini ti musango. Nze owa people power bw'enambala bereti ti musango. Yegubana gwafuuka musango ife okwambala redi ayabambala yero tiguba musango. Abasoga mwikiririzeemu abasoga mutetiririra kubanga olutalo olw'okununula eiwanga twena tuli kitundutundu ku Uganda. Abantu abawansi nga mu central market yeidinda abeigangaawo mukolagane n'abakulembeze ife nga informal sector nga bwe bakubye enkofiira dijabatuukaku mutebuuza ditya dijakubatuukaku kubanga tuli mu lutalo ate lwakununula eiwanga lyaife. Tebakolaki? Tibetiririra. Tebeebuuza nti kadde mumulusoga tebeebuuza nti kikola ki? Tibeebuuza nti divirewa imwe mulinde bulinde dijakubatuukaku. Mufunze amanya gaffe n'ensonga eno ebugisu.
wakoze echo na kuluwa leo? Aluna kuluwe salero, wama kwa luna kuluwe kulunabi, silina mbolia Uganda. Nga, sindiki na bama saba, buru mende, luna kuluwe salero kwa mwako ikula, wamu butongo, leba nukukula tiko fila, timbe simu, chitekeza kama fuchi. Kakata bana bana Uganda boss eranga na buli mundu yesi oboli bududa oboli manafa oboli mbale oboli bulambuli obesoloho mwesi mutane kuenza siko fira tsimbe semunge yiyi mutane kuutsufuna musikware buli sucha kungolo chikware mulak moka sabana mulukuka na huyu salina mbo ero mundu yesi une mika munzire ihasi somulukware ko fira paradisi ndi kukuwa hula buda kusemba yo uhakaho tawe ramba chimne mchori ye hasara ho wo unyue busi la buo wo uleho mundu wa Uganda kani ni musibala shewe mwauli ili mwanya nana. Yes, Ghetto TV nyagala sembi yo wande iti mkulete romu China asoke tijeko aganda fawarugu wara nsonge nkuli jetuaga liriemu onakuruwa lero tuwade tukola chiwa no abalugwa na batengere chiwa deo awadifo sana udu anruno are dia headquarter Kampala dwa udu anro afa kofia minde beleti di lonchizo kofia de ebi ambo ebi kitu kofia di sura te aradisi piki polisi piki piki ibiki baki bi andiki bi kofia lurara ngoni so anruya balo Uganda pini afa udukuru dria kini kofia suza ovuni ezataniku atikolo kaliri dini iri Uganda vule afa azita vule yo kini freedom of expressive kini badria edi afa freedom to bongo suzo ni lerle achizo ni lerle avita ni lerle nyaka nyazo ni lerle anisadisi aman kofia suza ere saina zikini ama echipi tuwalu mi fudisinia mi naremonia mi germania mi antinia mi adwa kofia dini ba chidriani kala vame na de ovoni areko ovoni arita zako emi dilebi emi jan emi yokini de kala mafu de onje re arita zani ovoni arita zani ko kala de baka mia baka mari lidia baka narevul enare mvurili baka fdc vurili ba eso arita kan ani de afazi simbole ya matrapi tria walwani ani mista gade akaita ikasweli ba mine dale ba ya aguda ni opo afani people power ni rionje ndenga ye ndenga yoko ani kofia de leba mabavu ako kofia de amanitria Uganda nitria Uganda kisu badia masu orikoko ayo mini orichia oriyo oridiayo misu kadage oridiayo kana kante de Uganda ikoko cheche wada tegeza ngoko kebe ngoko oba ah neta mbade resegeta ngoko mbade mbategeza nti ngoko kali ngoko cheche tenyalo kumanya ngoko mu Uganda mochi karibo yogeje mu logisu ngoko gororogwara uri koko akini bagambi ditebatia okwambala ko firenu tebatia tebabera no kutia teri koko mwe bale jo bandange abantu abade na se Ghetto TV asingamba de mugizi wa people power andiga nti baina ba because buli omuba mwina senyu nyisinga abade tugenda munonya abawesa na tukubire yo buli omu atauli de rwe nga bankomere ze atsingizi jonani baina batukobedo ko etandikide paka wano wetumalide mwe bale jo.